Kanyomero kaffe ak'Obwongo Bwesera olwaleero tukuleetedde Bakyeruppe nga bano mu Okuyiiya oyinza kubageraageranya na beekatwe mu kibuga ky'abaddugavu wano mu Uganda. Ebyuma by'olaba mu bifaananyi tolowooza nti byakolebwa mu makolero amanene. Bino byayizibwa abantu abalina obwongo obwogi nga babikolera mu maka gaabwe. Mu byuma bino mulimu gunduuza ezisenda ettaka oba eziseeteeza obufunvu oba obuswa, naye nga zino bakagezemu nnyo baatuula waka nga bamaze kutunuulira ebyuma ebinene nabo ne basalawo okubyekolera. Muno mulimu ne tractor ezisenda ettaka nga zino zikozesebwa mikono era bakensa zino batuula waka ne baziyiiya nga bw'olaba. Mulimu gunduuza ezisima ettaka na zino abalina obwongo obwesera baziyiiya nga bw'oba olina weeyagala okuyisa omudumu ku kyalo kyo kano okapangisa omuntu n'akukolera omulimu kifo ky'okupangisa ennene ate n'ensimbi ennyingi. Mulimu ne tractor ddala ezirima enguudo naye nga nazo bannaffe baasala magezi nga beeyambisa ag'ekatwe ne baziyiiya, naye nga azivuga tatuula wabula akwata bukwasi ku mayembe gaazo n'akola omulimu. Wandyebuuzizza nti ebyuma bino bisobola okukola enguudo mu byalo nga wane waffe. Ddala kituufu nga kumpi buli kyalo kyandibaddeko ebyuma nga bino enguudo ne zitafa. Zino bakaziyiiya bagizuula nti ziwuuta amafuta matono ate nga n'emipiira tegyetaaga minene nga ziri ennene. Bannaffe bannakatwe singa batandika okuyiiya ebyuma bwe biti olwo mu ggwanga wajja kubaawo ebitundu bye bayamba n'abantu ssekinnoomu. Era singa bino biyiyizibwa kumpi amaka gamu ku bantu abasomye ennyo abalina gunduuza ennene bajja kusigala ku balina lupiiya ezibayitaba, naye ng'abantu aba bulijjo bakozesa zino enkolera waka. Obwongo Bwesera.